Echiri Uganda mitawana miereri soko la bebino bwani na batesezza abasose naye nchongereko bwena soka nga nakayingira mu national unity platform okolera ku kitebe kyaffe omulimu gwe nali nkola nali coordination assistant nga nkwasaganya different departments mu kupata okugeza twalina local government national unity platform eina local governments eziweyaddala 17 nga basentebe baffe nitwene urban councils ezisinga zonna nga ffe abazikolaki abazikulembera especially mu central Uganda natumibwanga okutuulako mu councils ezo ez'enjawulo ndabe emirimu gikolebwa gitya nzizeeyo wa report mu ofisi ya secretary general naye tukkirize tugaane si kirungi ku discussing personalities naye obuzibu bwonna bwe twesanzeemu mu buweereza kivudde ku personality traits ekikula ky'omuntu kye kiriwa mu districts 13 ezenjogerako ewali omukulembeze owa kambayaaya ajeewulira nti nze ntuukiridde mmanyi byonna saawa zino era yewali ebizibu I'll be honest with you abantu abo naffe eno mu kibiina tubasanzeemu obuzibu bali too egoistic bekkiririzaamu ekisukkulumye ekigambo Bayibuli erinamu olunyiriri olugamba nti towuliranga ng'omugezi asukkugamba don't feel too smart in your own opinion nti nze endowooza yange esukkulumye abalala bonna mu bukulembeze bwoba toyinaamu mbala ya kwetoowaza ekyokubiri nga toyinaamu mbala ya kweteeka mbigere bya mulala togenda kumalako ekizibu kye tudiiringa nakyo mu local government kye kizibu kye tudiiringa nakyo mu parliament kye kizibu ekiri mu cabinet ne mu political parties ez'enjawulo nze natuula mu city hall omwo nga njagala kumanya why the problem is emanating ekizibu kivaawa mu city hall ye Kampala ekubeera ekibuga ekikulu we natuulirawo baali bagezaako kukola boodi amini kulonda bakiise bagenda ku boodi aba KCC abagenda otuula ku boodi ez'enjawulo nga KCC eyina ebifo ndowooza boodi nga 45 kwerina obuweereza abaki abakiise Lord Mayor ya nominatinga n'aleeta mu kanso neekolaki neapruvinga naye nga Lord Mayor lwe yasooka okugezaako yaleeta nga takonsultinze bano ye yaleeta bulesi lisiti ye baayagala kyokka nga abeeyagaliza nabo baki bangi ebifo ebyo n'abikozesa tunegotiate nti gwe mu kanso nawagiranga resolutions zange nti ye mulimu boodi ezigaba up to 4 million olutuula nga zigaba up to 4 million ne mamu boodi ezigaba 5,000 kati nga ono asobola okukozesa boodi ya 4 million n'owaba nga omuntu si wa kibiina kye n'amusika kasita abanga n'awagira ki olutalo we baamugambako Lord Mayor yamalangayo emyaka 2 nga takomyewo mu kanso asindikayo depute oba n'asindikayo minisita we nsaagala kwataakinga nnyo personality kati nga ku kizibu ekiriwo era nsaasira nnyo abantu b'ekiteezi nti enjega y'ekiteezi yagudde mu biseera ng'ebyobufuzi biri nnyo nti kati saawa zina abantu bafa nnyo ku politics atambula okusinga obwetaavu obuva mu community nze personally nga nze conviction yange yanyingiza ebyobufuzi kolera gye bayita common good ku ngaza individual nsobola okwekolerera nemba bulungi ne bwe mmala okuba obulungi abanninaanye bali batya kati twesanze mu bakulembeze saawa zino ddala ate nno abaluddewo nga bagundidde tomunyumiza kirala kyonna mwami Majwala ye atidde okwatula nze kanja tule mukyala Jennifer Musisinga executive director yali mukyamu nnyo e Kampala kusinziira ku record ya Lord Mayor n'avaawo ne wajja engineer ani omwami eyaliwo n'aba mubi nnyo omuntu yekka gw'ata natunuzaamu mmundu ye mukyala Dorothy Kisaka bw'omuwulira ng'ayogera naye olowooza lwamanyi lwaki takikola kati baafuna bo entabiro era kati waba akuba emmundu agizza wa minisita kyofa togabye takyakuba ono ate executive director ye mukulu kati bw'amanya nti nfunye executive director kanso mmwe mumanya ate nga kanso tukkirize tugaane nabo baagala balabike nti mu nsonga ki mwebali because yenna omukulembeze ayagala kubeera wantu waawulira nti nyina kyenkola ki kyengattako kati okugeza disaster y'ekiteezi bwegwawo katuli mwezi mulamba report tekola ki tefuluma nga ate nga temuyina kyemusobola kukola technically nga temuyina biwandiiko kwe musinziira negoloza lwaki ofiisi ya Lord Mayor tesobola kuteeka executive
director kukasigiri nti yangu ya report yenu kubanga kino ekizibu kiguddewo nga tuzize tukibalaga tusobole gitwala mu kanzu simply because kiri kimu Mama Elias Lukwago yayiga politics wo kujanga Superman bwogu nagwawo mu mbeera tinza azze nembataasa kambawo ekyokulabirako Nema ngekwasaganya ne executive director bayina okuteeka wa akakiiko akafuga environment mu Kampala chaino okukolebwa mu 2020 mugumu nga twakayingifu twakava mu kulonda we twogerera paka leero akakiiko akateeka kola ki tekaliiwo naye nga ate road mayor yayina okuteeka executive director ku pisto n'amugamba tuteekewo akakiiko akakiiko ako singa kaali kaabagibwa dda ebizibu bye tulabanga mu Lubigi sawa zino bivudde mu Lubigi bikutte olubaga honorable Kawalya wonna we wali ebizibu by'environment n'ekiteezi sawa zino singa aliwo akakiiko mu mateeka akadiringa nali naye olunaku lw'eggulo lwekyayogeddwako nti kale katika tulowooza ekakiiko naye ng'ate ekisanja ky'ebyobufuzi kibulako omwaka gumu n'ekitundu kikole ki kigweko ate ng'omuntu ono gwe twogerako bino byonna ali experienced mu leadership yava mu parliament najja mu local government tegeeza ekyokukola abeera akola ki akimanyi naye deliberate olw'okwagala okulabika nga Superman nti buli kimu yenze ajenga savia kimwanguyize mu campaigns nti temwanda bekiteezi temwanda bawano kukataleka mmwe kati oyo politics a spreading across ye parliament ona libo na mugananjulira nti ababaka newe bajja nga bayina kye baagala okusaba kati nga sittings opposition inejja ne kugamba nti bannange mu mazima tutambuza parliament ezo bilioni 8 zitugenda kuteeka mambuka afazali twandizi kuti nabawo kye twaddress nga munoga ni ugano lila gamba tolina kyotugamba tugenze engulu na Yesu na dhani leta katibana tuka na Kampala abakulembeze bya north ni batandika okugamba ti amazima byatusaze okujja kwa monte wali kye twakoze eki kye kyatugasse kunenga obuzira naye buva luli olugero lw'obuganda olugamba nti amaanyi amemanye gamala ebitembuga era kati wonna we tulina omukulembeze ng'enkola ye y'amaanyi memanye nga teyeteekako mu bigere by'abalala ye mugezi asinga ate era wenjawukanira ne mwami Majwala nti abakulembeze be mugamba abateeketeeke balina ekiki ekizibu kyabwe ekisinga nze asinga abalala bonna okutegeera buli lwoweeteekamu ebyo ebigere newebanga obuwulirirwa nti bannange obwato bwa bbumba bwogenda osaabaliramu tabeera tawuliriza so twetaaga omukulembeze ngaali empathetic yeteeka mu bigere by'abalala n'akuba tooki engazi n'abanga asobola okufaayo n'akolerera obulungi bw'abangi kati obulungi bw'abangi nibubeera nga naawe tukkaanya abantu bano bonna bwobatunuulira tubamanyi tuyinza okutayogera sekinnombe nze toyinza kuŋŋa nti baateekebwateekebwa abamu yesu osobola okugenda mu ssomero watugenda mu masomero naye ngoza fenna tuvayo ne results zezimu bwe DP n'ebambi FDC n'ebambi bakansala babi gw'omulungi oli omu so ego kasita tunafuna okwefuga ego zaffe eggwanga lijja kutereera oviiraddakumamimusgoberera processes processes ziri very clear wewe olina ky'oleeta kuba obulungi bw'abanno oleeta oyagala kutwala parliament mu regions bw'oba ozitwala bonna bekikwatako babeera involved mukyogere yes involve them mukole decision nga mwenna musobola ogidifenda naye tosobola kera kumakya n'ogamba joero okuwandikidde ebbaluwa mobilize opposition ya mupiizi bagende gulu leader of opposition to mobilize so ebintu omubyewuziraze mbagamba bana uganda ekizibu ekiri mu parliament ya uganda kiri aki kya right honorable speaker kulowooza nti nze kamala byonna kyenjagala kyenkola imatlibate okonsulting okutakonsulting ekyonna bwe kibaawo mu management era nasinzikiza katonda nnyo bannabyabufuzi ekintu kyetukyasanze bakulonda ng'omubaka bwewakuwa ekifo kya administration n'otamanya when to be an administrator and when to be a politician that's why we've gone wrong kangani mukatale nkomewo mpite ekisanja okusoomoozebwa okutwolekedde
etuse nze singonga mati ayise mu executive ekyo sobola okiwulira but at times waliwo ebintu byogamba kati wano kambikeko for the good of our country so nsaba abakoligi baffe mu KCCA ensonga yakasasira ebimu byobufuzi tugikwate obulungi okuyamba bana Uganda n'ekibuga kyaffe okuba ekiyonjo honorable tulize tulabanga councils zifunye ezibe bifaananyirizako era wano mu city yaffe gyetulina amasaka bango ba sipiika ne munnamugoberera bwe twagenze nga bwe nakunyonyodde ku local council tunafuna obuweereza nga bo baganye okukkaanya ate era nsaba okutegeeza tewali buweereza bw'oyinza kufuna nga baganye okukkaanya era nsaba okutegeeza bonna abampuliza nga muli mu local governments simanyi bwe tugenda kukola local governments naye nze challenge gye ndabawo number one njero gamba abantu nti obw'okubeera mmeeya buzibu nnyo okusinga okubeera MP being a mayor of a city here oba okubeera district ya person mulimu munene nnyo okusinga n'okubeera mpaka parliament automatically wofuuka mayor you become an administrator kubanga ogenda kumanaginga bakuba councillors from different spheres mu bitumu bimu parties ez'enjawulo people of different background locally muli mu kansala eyajjanga yamanyi nti waze ateeka okuba kooti e Masaka bamugamba nti mwalimu poloti muneeza obwereere bwe bajja bayambako okugabana poloti amazeeko mwaka gumu ebiri esatu tagira bangako kati ate abantu abamu ne bajja ne batatwala budde kuyiga mulimu gwe bazzeeko nalowooza nti olwa nnoko lwa ku physical planning committee omulimu gwange gwagaba byapa so nze nkubiriza bakulembeze bannange bw'ofunanga obuvunaanyizibwa nze nagamba ngaono majwala bw'oba onaamenya amateeka gategeere kizibu okumenya etteeka lyotamanyi take time understand the job ate era nenenya ministry ya local government ministry ya local government twajiwa sente okusensitizinga okutraininga okukola induction okukola induction mu ba local leaders teyakikola ministry ya local government dint naye kakati ateze nentuka ku masaka city erina sente nti sente majwala sirowooza nti masaka city ngayagadde sente ez'okuindactinga bakansala zibula because they have this local revenue our leaders we are driving a policy bwemutaba updating nga namwemuba mukifiirirwamu naye at times abakozi ba gavumenti bakikola intentionally kubanga bakimanyi nti bakansalazi bano baba nga bali updated nga bategeera ebintu kibanyigiriza kubanga buli wodiringa n'omuntu ategeera ebintu tojja bire tabulesi biyite omuntu agoberera si mwangu kukola naye so nze kyendi okusaba engozi obutategeragana buno buli mu byobukulembeze wakati w'abannabyabufuzi feke ennyini wakati w'abakozi ba gavumenti ne bannabyabufuzi tubirowoozako bye tebijja kuggwawo bijja kubeerawo naye mulowooze ne kube muweereza saawa eno njagala okubategeeza buli ali eyo mwabali mu bizinesi mugenda kusasula emisolo through every outlet of your body buli katuli akali ku mulibwirigo kagenda kusasula emisolo kubanga eggwanga liri constrained mu byensimbi tetukyasobola kwewolanga bwe twali twola kuba bannaffe ba Bahati Kisanja beewola ssente ne basukka nebo baalikomye ne baziteeka mu bye baagala nze nkigeraageranya ku muntu okwewola ssente n'ogenda n'okola embaga bano bo baakola we didn't invest in productive sectors that is why kati byetwateeka mu tebizza sente kati tuli awo buli asasula omusolo ateeka ogusasula through every outlet kati kitegeeza nti mwabali mu local councils bano abantu bwemutaka wa services nga bawadde omusolo ne mudda mu nkaayana abantu bajja kugaana okugusasula amajwala they refuse ono yali mu kibuga ano ngaakeera ku makya n'agenda n'afuwa okula nga kasasira ayooleddwa ebyo wabikola abantu bajja kusasula omusolo because alaba nti omusolo gwasasula agufunamu administration of cities eri different from administration of local areas eri mu byalo bali abe mu byalo eri abange bakyamanyi b'amagombola basobola n'okutula kuba kasasira abantu bamweyira mu nnimiro zaabwe naye kino ekibuga ekisooka eno efeesi y'amasaka fenna akati ateze n'ensaasira abakulembeze NRM beekozesa kuba njagala nkubuulire kino nkyogera lunye oba bano baagala okula oba tebaagala kuwulira mulimu gwa gavumenti eno eriko okufa okulaba ng'ettabannabyabufuzi ku levels zonna kati mwabali eno nga NRM ebakozesa mutatane councils zamwe gwe baba mupoleta abe NRM byonna mujja kubikola naye njagala okukutegeeza you will be held accountable wona avaayo ate n'okulayirira bajja kudda mu kalulu abamu baleme bazza naye ojja kutuula ewako ojja kulanga kijja kuluma ku mutima nnyo kubanga wakozesebwa okonfusinga council lastly nsaba okusaba abakulembeze bannange obukulembeze ekizibu kya politics naddala eno wansi tewali bitabo bye bakutuma nti gundi oteekeddwa okuba nga asome wooti naye ate naffe abalowooza nti twasoma njagala tukomyewo twawula okusoma n'okutegeera ebyo ebibiri tubeereko ne humility kibayita humility common sense ak'obuntu buli kyokola kirowoozeeko naye singa nze oluusi bwetukwata ku bifo bino omuntu agenda n'alowooza nti ye kamala byonna tobangako kamala byonna era wano wensabira mukulu Museveni Bahati message eyo nsaba ogintuuse yaserebureti nze emyaka 8 njagala ekirabo kyabaawo eggwanga lino addeyo atuyambe atereze institution za gavumenti institution zo byonna institution zifudde totally ogw'omulimu agukoze era bwe wensanga ba Bahati bagasinga abaasobola okujja ewange nnyina ente yange
ekamamu litazama tasatu azwali ya mkama wenga mweba zemi tuwebi kuta mtongole vya government na kuto mtendo guwebi ya ufuzi echa achikoza that is why buli mtu kwa cheolaba kwa labia ya gara with a lot of impunity nyeze nemba jukiza nchi chijia kupa chabulade nyo okubanga fe tugamba from opposition fe tugamba government yeno nchele meredua nyeze na ufuna nzi utole nyewe tunyo wajiche kumakinga okubasa boso kuwele zaba na yugana na gugu tulemi nitukirizo koze sewa hee nitukirizo koze sewa kubanga wakua dea kasente chabulade nyo it's very unfortunate politics majwala uchimani buruji politics is not a job ebyo ufuzi si mulimu kati ya wacha sinzo tumenya abantu baloze ebyo ufuzi mulimu utaina wanonjagala babulira ebyo ufuzi kwere kerezo mtu asoba baba kusasura example ndibalira nyo kumajwala nze kubanda kera ngao ku council na chimanyi nze mukozi wa government ya soka ngao wansi nze nabagamba nti omulimu waba ngamba kutuka sawa bi I should be there at 8 majwala ya kera nga natambula mchibuga chino kumachala omusanga ne boots nga atambula nenga we mitwala sabu je balinga bamusasura je jikutambuza kumachala. It's that commitment and love for what you do. So I never have fuzzy makomia. Let's get back on job. Oh, to kill is that in the boys. I got to know what we are going to do. Buleke, don't bother coming back to where the Zavanagada. So what is the best thing? I'm going to tell you about a new Valentella over the Kiliza, Kuliza, Botanolia, Embera, and the Japanese Union. Opposition to checking the government. Gabino call. Government, Kekoze, Molimoguay, Gabino. Yakako, yes, sir. Kona ni wakulifani zeko emili kwe echipuzo chana obutakanya obuli mpolitiko party zo vamo wa leaders betuina mwaki usizanti mwina kumukolela na ichoka njagala kumwebaza yukula bilake virunji vya njo geteko atita vyo gete wanoka nkaka santi nye kutuwa vila nga mkanso mefuna ngo mkisanga abiyogerako ekisooka nze ndowooza nti oluusi twerabira obuvunaanyizibwa n'okusoomoozebwa okutwolekedde naddala baganda baffe ab'oludda obuvuganya tukimanye nti tuli ku ludda luvuganya ate tweyisanga abali muki mu gavumenti tulina okuwuliziganya ennyo obutakola nsobi kuwaga ate abo betulowooza nti twagala baveewo tujje nti fensi kati tujajingira kwaka akatono ke baba batuwadde omukisa gwe batuwadde nobeera kansala nobeera MP manyina zono kati okuba ni memba wa paalamenti osobola okiraba nga ekinene n'ekitono nnyo ku Uganda nti bali bannaffe ku babaka ebina mu abameka opposition enaka ababaka nga 8 aye okiraba nti kati tumanye tufe ab'oludda oluvuganya tukololera ku kizigo tufube nnyo tukkaanye ne bwe tulowooza nti tetusobola kukkaanya n'ekireeta obuzibu kyekino nti ekisooka akyogeddeko omutindo gw'abakulembeze nze era akyogera bulijjo bansonyiwe baganda bange nti wadde bagamba nti abakulembeze bafaanana society naye ekyamuzima ab'omulembe guno abasinga obungi beefaanana abamu omuntu ona nga talina na gwafaanana kubanga ekisooka osobola okukyusa omuntu ebirala byonna naye kanot change nature tosobola kukyusa kutondebwa muntu abamu baatondebwa ng'omuntu naturally wa mputu wa malala wa gume selfish ye yerowoozaako yekka kwekanga ne bwoba omutadde mu banne talowooza nti banne ttabi asobola okuliziganya nabo bino ebirala babiteekawo ng'endowooza z'ebyobufuzi ebibiina oba naki naye oli olusi kiba mu butondebwe ng'omuntu because bamala okulonda n'ofuuka meeya oba chairman oba kansala olina okukolagana ne banno be balonze abalala abamu batalina bandowoozayo naye abamu bakifudde ekyekwaso nti olw'okuba siri wa kibiina kyabwe kati banne naawe kennyini weekube mu ttooki how do you relate with others abantu abamu ebyokulabirako weebiri ne baba nga kisanja kiri wayomba n'abaaliyo ne ku luno n'oyomba n'abaliyo kitegeeza n'abalijjo ojja kuyomba ekyo nze ndowooza nti twekubemu ttooki tumanye nti waliwo obudde obw'okuweereza abantu n'obudde obwa kampeyini naye ekirala abamu batuuka mu bifo bino nasigala mu tyuni eya kampeyini abantu bali mu kunoonya kisanja kikola ki kijja ekirala ekitukola obubi ennyo naddala ab'oludda oluvuganya bannange ekintu tukiggyemu tuwuliziganye obutakkaanya nga bwayogedde bwa buntu naye bwe tutakkaanya tekinfuula musiru tekinfuula atategeera
tekitegeeza kungoba, tekitegeeza kunsindiikiriza, oba oli awo nze mutuufu, tuwuliziganye. Dennis, obutakkaanya obwo mwavudde ku mulamwa mwenna gwe mukolera. Nze ndowooza nti ebyobufuzi kati bingi nnyo omuntu ava ku nsonga ereese obutakkaanya oba ebatabudde obutuufu bwayo ye n'atunuulira ndowooza eyo ya byabufuzi. Kati aba Nuupu be bangi, kati aba NRM be bangi, kati olw'okuba nze ndiyo nzekka. Naye nze ndowooza nti wateekwa okuba nga waliwo ekireese obutakkaanya obwo, wakati mu kuwuliriziganya musobola okufuna solution. Naye ekizibu kye kiri kigambye nti abantu bateekamu ebyobufuzi. Mulyanyama bwana avayo olwaleero n'akugambako olw'okuba yalandika nti ajja kwesimbako ka kirunda kyakulabiraku, gw'ogenda kukitwala nti kati akugambako kulwanga akuyisaamu gaali, naye tomulaba ng'ate kiyamaani wa divisioni yemu kuzootwala. Then kakati naawe road mayor bw'akugambako nga muganda wa Mulyanyama, ate gwe naawe olowooza nti kakati ankuba kasa kubanga njagala kumwesimbako. Kati politics yenyi naye aleese obuzibu nti abantu kisooka, kati abantu babeera mu kalulu okuva olunaku lwe balayira okutuusa okwewandiisa lwe kujja, so ngate nze ndowooza nti wandibaddewo ekiseera ekya politics n'okukola. Naye kati ekyo kusoomoozebwa kunene bw'otunuulira abakulembeze abaliwo kati bannaabwe abamu babakalakasa okuva lwe bayingira ofiisi mpaka kisanja kukwako, naye ate abakalimu empindi ebyobufuzi byojjamu abanalubonamu kalkulati nti abantu enkola gye bakolamu ennaku zino ajja asuubira n'okufuna poloti bwatuuka wano neebula n'osiŋŋananga okugula akutadde ku mmeeza naye ng'obuweereza si y'ensonga. Gwe gy'ojja ojja naki? Muganda wange mukulu Adams kanzikiriziganye n'abateesezza abasoose naye nkyongereko. Bwe nasooka nga nakayingira mu National Unity Platform okukolera ku kitebe kyaffe, omulimu gwe nali nkola nali Coordination Assistant nga nkwasaganya different departments mu party, okugeza twalina local government. National Unity Platform erina local governments eziwera ddala 13 nga bassentebe baffe. Nitubia na urban councils ezisinga zonna nga ffe abazikolaki abazikulembera, especially mu Central Uganda. Natumibwanga okutuulako mu councils ezo ez'enjawulo ndabe emirimu gikolebwa gitya, nzizeeyo wa report mu ofiisi ya Secretary General. Naye tukkirize tugaane si kirungi ku discussinga personalities, naye obuzibu bwonna bwe twesanzeemu mu buweereza kivudde ku personality traits. Ekikula ky'omuntu kye kiriwa. Mu districts 13 ezo ze njogerako, ewali omukulembeze owakambayaaya ajeewulira nti nze ntuukiridde mmanyi byonna, saawa zino era yeewali ebizibu. I'll be honest with you. Abantu abo naffe eno mu kibiina tubasanzeemu obuzibu. Bali too egoistic, bekkiririzaamu ekisukkulumye. Ekigambo Bayibuli erinamu olunyiriri olugamba nti towuliranga ng'omugezi asukkulumye. Don't feel too smart in your own opinion. Tinze endowooza yange esukkulumye abalala bonna. Mu bukulembeze bw'oba toyinaamu mbala ya kwetoowaza. Ekyokubiri nga toyinaamu mbala ya kweteeka mbigere bya mulala, togenda kumalako. Ekizibu kye tudiringa nakyo mu local government, kye kizibu kye tudiringa nakyo mu parliament, kye kizibu ekiri mu cabinet ne mu political parties ez'enjawulo. Nze natuula mu City Hall omwo nga njagala kumanya why the problem is emanating. Ekizibu kivaawa mu City Hall ye Kampala ekubeera ekibuga ekikulu. We natuulirawo baali bagezaako kukola board. Kulonda bakiise bagenda ku board nga aba KCCA abagenda otuula ku board ez'enjawulo, nga KCCA erina ebifo ndowooza boards nga 45 kw'erina obuweereza abakiise. Road mayor ya nominatinga n'aleeta mu kanso n'ekola ki, n'approvinga. Naye nga Road mayor lwe yasooka okugezaako yaleeta nga takonsultinze bano, ye yaleeta bulesi listi ye baayagala, kyokka nga abeeyagaliza nabo baki bangi. Ebifo ebyo n'abikozesa tunegotiate nti gwe mu kanso nawagiranga resolutions zange nti ye mulimu boodi ezigaba up to 4 million olutuula nga zigaba up to 4 million ne mamu boodi ezigaba 5,000. Kati nga onasobola okukozesa boodi ya 4 million n'obwabanga omuntu si wa kibiina kye
na musika kastaba nga nawa gilachi olutalo weba mugamba ko Lord Mayor ya marango emyaka ebiri nga takomye mu kanso asindika yo deputy obana asindika yo minister we nsagala kwa attacking nga nyo personality katinga ku kizibu ekiriwo era asasira nya abantu be kitezi nti enjega ye kitezi yagudde mu biseera ng'ebyobufuzi biri nnyo nti kati sawa zina abantu bafa nnyo ku politics atambula okusinga obwetaavu obuva mu community nze personally ngaze conviction yange yanyingiza ebyobufuzi kolera gye bayita common good kungaze individual nsobola okwekolerera nemba bulungi newe mmala okuba obulungi abanninaanye bali batya kati twesanze mu bakulembeze sawa zino ddala ate nno abaluddewo nga bagundidde tumunyumiza kirala kyonna mami majwala ya atidde okwatula nze kanja tule mukyala Jennifer Musisinga executive director yali mukyamu nnyo e Kampala kusinzira ku record ya Lord Mayor navaawo ne wajja engineer ne omwami yaliwo naba mubi nnyo omuntu yekagwata natunuzaamu mmundu ye mukyala Dorothy Kisaka bw'omuwulira nga ayogera naye olowooza lumanyi lwaki takikola kati baafuna bo entabiro era kati waba akube mmundu agizza wa minister kyofa togabye tachakuba ono ate executive director ye mukulu kati bw'amanya nti nfunye executive director council mwe mumanya ate nga council tukirize tugaane nabo baagala balabike nti mu nsonga ki mwebali because ye n'omukulembeze ayagala kubeera wantu waawulira nti nyina kyenkola ki kyengattako kati okugeza disaster y'ekitezi bwegwawo katuli mwezi mulamba report tekola ki tefulumanga ate nga temuyina kyemusobola kukola technically nga temuyina biwandiiko kwe musinziira negoloza lwaki ofiisi ya Lord Mayor tesobola kuteeka executive director ku kasigiri nti yangu ya report yenu kubanga kino ekizibu kiguddewo nga tuzize tukibalaga tusobole okugitwala mu kanzu simply because kiri kimu mama Elias Lukwago yayiga politics w'okujanga Superman gwogu n'agwawo mu mbeera tinza azze nembataasa kambawo ekyokulabirako nema ng'ekwasaganya executive director balina okuteekawo akakiiko akafuga environment mu Kampala kyalina okukolebwa mu 2021 nga twakayingifa twakava mu kulonda we twogerera paka leero akakiiko ako tekakolaki tekaliiwo naye ng'ate Lord Mayor yalina okuteeka executive director ku pisto n'amugamba tuteekewo akakiiko akakiiko ako singa kaali kaabagibwa dda ebizibu byetulaba nga mu Lubigi sawa zino bivudde mu Lubigi bikutte olubaga ewonalibwa kawalya wonna wonnaawe wali ebizibu by'environment n'ekitezi sawa zino singa aliwo akakiiko mu mateeka akadiringana naye olunaku lw'eggulo lwekyayogeddwako nti kale kati katulowooza ekakiiko naye ng'ate ekisanja ky'ebyobufuzi kibulako omwaka gumu n'ekitundu kikole ki kigweko ate ng'omuntu ono gwe twogerako bino byonna ali experienced mu leadership yava mu parliament najja mu local government tegeeza ekyokukola abeera akola ki akimanyi naye deliberate olw'okwagala okulabika nga Superman nti buli kimu yenze ajjenga savior kimwanguyize mu campaigns nti temwandaba ekiteezi temwandaba wano ku katale kammwe kati oyo politics aspreads across ye parliament onalibo namugananjulira nti ababaka newe bajja nga bayina kye baagala okusaba kati nga sittings opposition inejja nekugamba nti bannange mu mazima tutambuza parliament ezo bilioni 8 zitugenda kuteeka mambuka afadhali twandizi kute nabawo kye twaddress nga munoga ni ugano lila gamba tolina kyotugamba tugenze engulu na yesu nadhani leta kati banatuuka na Kampala abakulembeze ba north ni batandika okugamba nti amazima byatusaze okujja kwa monte wali kye twakoze eki kikyatugaseeko naye ng'obuzibu bwonna we buva lwe luli olugero lw'obuganda olugamba nti amaanyi ameemanye gaamala ebitembuga era kati wonna we tulina omukulembeze ng'enkola ye y'amaanyi meemanye nga teyeeteekako mu bigere by'abalala ye mugezi asinga ate era wenjawukanira ne mwami Majwala nti abakulembeze be mugamba abateeketeeke balina ekyo ky'ekizibu kyabwe ekisinga nze asinga abalala bonna okutegeera buli lw'oweeteekamu ebyo ebigere ne webanga obuwulirirwa nti bannange obwato bwa bbumba bw'ogenda osaabaliramu tabeera tawuliriza so twetaaga omukulembeze ngaali empathetic yeeteeka mu bigere by'abalala n'akuba tooki engazi n'abanga asobola okufaayo n'akolerera obulungi bw'abangi kati obulungi bw'abangi nibubeera nga priority abantu bano bonna bw'obatunuulira
tuba maichu nito kutayogela sechi nombe. Nzeto inza munga anti, bate kegwa te kegwa. Yeso. Habamu, yeso, soguro genda musomero. Watu genda musomero. Nego za fina tuba yane vizati zilezimu. Wedipi nebambi. FDC nebambi. Bakalchala babi. Gumurungi oliomu. Yeah, so ego. Kasta tunafuna okwefuga ego za fe. Egwanga lijja kuterero. Vile dapo mami musebe mpaka wansi. Gobelela processes. Processes zili vee kuya. Mwana inacho oleta. Kuruwa gulungi wabano. Oleta oyagala kutuwala parliament mu regions. Mwabo zituwala. Bonabe chikuata kubabele involved. Stakeholder. Yes, involve them. Mkole decision ni. Nga mwena mwena usoguro jidifenga. Neto usogura kila kumaja na mbaba Joel. Joel onkwandi kide balua. Mobilize opposition ya mpizu wagende guru. Leader of opposition to mobilize. So if you don't be a witch, that's the bagambo wana Uganda. It is what you do in parliament ya Uganda. Chidiachi. Cha right honorable speaker kudoza nchi nzeka malawi yona. Chenja gana chenko. I have, I'm actually battery. O consulting or kuta consulting. Eto na wachiba wamu management. Eta last thing is kiza katuna nyo. Banali wafuze chibuja tuti asanzi. Bakulonda ngomu waka. Mwaku wachi for child administration. Nota manya. When to be an administrator and when to be a politician. That's why we've gone wrong. Kangani mkatara mkumewo mpite chisanja. Ebyo ebiriwo ebizibu ebitoolekedde ebizibu ebiri mu bakulembeze baffe abemanyi abajewulira ebiva nenga tuongere okusautereza wali omuntu omukulu kubogo omuntu omukulu gwonooneka buli kimu kyonooneka kyalumu abaakola neemalidde akulabye yeyagalidde kitafa ku kyaffenna kukyeyagaliramu mbagala nnyo mukama bankuumire mwerawa.